kubangana mu wano tusabe kajja kuba kasera ka kuwaguza kajja kuba kasera ka kugera na Katonda kasera ka kuulira ekigambo kya Katonda era kajja kuba kasera ka kusumurura anjagala abantu bonna bonna abali ku TV naba bantu bonna abangobera ku Facebook abangobera ku YouTube n'abantu bonna betusaba nabo mu chachi abangobera ku BS TV bobanga osobola kutegeza muno omutegeze nti lunaku olwokuna omusumba Medi wa Kabu ajja kubeerangako nga tusaba wamu. Nsaba Mukama abawe omukisa, Mukama abeere nammwe, Mukama abeere nga asumulula buli kiganye mu bulamu bwammwe. Nja kusabanga nammwe buli lunaku olwokuna essaawa zino zennyini obudde obw'ekiro buno nja kubeeranga nga nsaba nammwe. Olunaku olwaleero njagala kubeeranga tubaako ebintu bye tugabana nammwe. Kubanga obudde buno abantu abasinga baweddemu essuubi, abantu abasinga baweddemu amaanyi, abantu abasinga balabanga tebakyasobola kugenda maaso. Ate gye baalinga baddukira makanisa ku lw'embeera eriwo ey'ekirwadde kya coronavirus babeeranga tebakyasobola kukola ki, tebakyasobola kujja. Ky'ova olaba nti twasazeewo ne tubeeranga tunoonya engeri yonna okubeeranga tubatuukako tubeerenga tusaba nammwe. Era lunaku olwokuna nja kubeeranga wano nga tusaba nga tubeera nammwe tuwulire ekigambo kya Katonda tusabe wamu nammwe tukutule enjegere wabeerewo ekigambo ekibazaamu amaanyi wabeerewo essuubi lyozimba mu ggwe. Olunaku olwaleero njagala kwogera ku bintu biringa bisatu. Ekintu ekisooka kye njagala okwogerako olunaku olwaleero njagala okwogera ku kigambo ekyokubeera nga omuntu omanya ky'oyagala. Omuntu yenna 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 anaagenda maaso oba omuntu yenna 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 anaabeera nga awaguza kubanga eno pulogulaamu yaffe ya kuwaguza na kuyitamu. Omuntu yenna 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 anaabeera nga awaguza oteekwa okuba nga omanyi ki ky'oyagala. Bw'obeera nga omanyi ki ky'oyagala ojja kusobola okubeera nga owaguza oba ogenda maaso. Ekintu ekyokubiri kye tugenda okwogerako olunaku olwaleero oba kye njagala okugabanako naawe ky'ekintu ekyokubeera nga wekkiririzaamu ggwe ng'omuntu, kubanga omuntu yenna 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 oba nga tewekkiririzaamu oba tosobola kugenda mu maaso. Then ekintu ekyokusatu kye njagala twogereko olunaku olwaleero ky'ekintu ekyokubeera nga wekkiririzaamu n'okubeera nga oli mumalirivu. Ekintu ekyokusatu kye tujja okwogerako kubeera nga oli mumalirivu. Omuntu yenna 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 okuyitamu oba okugenda mu maaso oba okutuuka ku ebyo byoyagala oteekwa okuba nga oli mumalirivu. Bye bintu bisatu bye njagala twogereko olunaku olwaleero mu kigambo kyaffe. Nsaba Mukama akuwa omukisa ng'ongoberera era nsaba Mukama abeere ng'akusumulula ng'ongoberera. Oyo abadde aweddemu essuubi ekiro kya leero nsaba Katonda akuzzeemu essuubi ku lw'ekigambo kya leero. Oyo abadde eyeenyooma oba nga tewekkiririzaamu oba nga weenyooma ng'olaba olina ebitasoboka mu bulamu bwo, njagala Katonda abeere nga akuwa amaanyi obeere nga weekiririzaamu ate obeere n'obumalirivu. Njagala okuva olunaku olwaleero oba okusaba ku lunaku olwaleero tubeere abantu abamalirivu, tubeere abantu abeekiririzaamu era tubeere abantu abalina essuubi. Weewaawo njogedde ku bintu bino okubeera nga omuntu omanya ky'oyagala n'omuntu okubeera nga weekiririzaamu n'omuntu okubeera n'obumalirivu. Naye bino byonna byonna bisatu bikola nga omuntu akkiriza Katonda. Bino byonna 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 ebintu ebisatu bitambulira ku kukkiriza. Omuntu oyinza obutamanya ky'oyagala kubanga tolina kukkiriza. Omuntu oyinza obutekkiririzaamu kubanga tolina kukkiriza. Kino nno kikulu kubanga w'oba tolina kukkiriza ggwe nga ggwe nga tokkiriza mu Katonda yakutonda nga tokkiriza nti Katonda asobola okuba kuwakutuusa ate naawe era kikubeerera kizibu nnyo okubeera nga wekkiririzaamu. So njagala ebintu bino bisatu tubeere nga tubitambuliza ku Katonda. Okubeera omumalirivu, obumalirivu buno tubujja ku Katonda n'oba ng'obwesigwa bwo bwonna obutadde mu Katonda ate naawe osobola okubeera omumalirivu. Njagala kusomako mu kitabo ekya Samwiri ekisooka, ngenda kusomako mu kitabo kya Samwiri ekisooka essuula y'ekkumi n'omusanvu. Wano nno waliwo enjiri eya Dawudi. Abantu abasinga abantu bangi enjiri eya Dawudi tugimanyi, n'abayimbi bagiyimba mu nnyimba. Awo Dawudi n'akuba Goliyasi, Dawudi akalenzi akatone kakuba Goliyasi. Naye nga ovudde ku ekyo okuba nti akalenzi akatuka kuba Goliyasi, enjiri eno erimu ebintu eby'okuyiga bingi. Bayibuli egamba nti Goliyasi
ngachari mulenzi muto bamufuka kama futa mukama mnonji Goliath bamufuka kama futa na yate Goliath ofukibwa kama futa kabaka oba nabi Samweli weyagenda mu family yenu abantu be yali asubira okubanti be balina okuyibwa kama futa Daudi teyalimu nebagenda okumaliza nga Daudi gwe bayiye kama futa Daudi bama lomuyiwa kama futa nga ali kutale alunda ente n'endiga za kitaawe yasobola okutta eddubu n'asobola n'okutta empologoma n'akwata mukamwa kayo n'abalanga asobola okutta empologoma kino kitegeeza ki nti Daudi yayina okwekkiririzaamu okuva ku lubeeryeberye kakati buli muntu yenna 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 njagala tulekerawo just okugamba obugambi nti Daudi yakuba Goliasi naye Daudi ayina ebyo ebyamuleetera okubeera nga yasobola okuba Goliasi bye njagala okugabanako naawe ekiro kya leero Daudi okuba Goliasi yayina ebintu bisatu binasoso okwogerako Daudi yali yekkiririzaamu ng'omuntu Daudi yali amanyi kyayagala ng'omuntu ate era Daudi yali ayina obumalirivu njagala nkusomereko Musamwiri ekisooka esula ye 17 kankusomereko mu lunyiriri olwa 28 kubanga Daudi bwe yatuuka wano mu battlefield oba bwe yakubira Goliath Daudi yali tazze kulwana naye Daudi yalina obumalirivu n'alina kyayagala taata we yamugamba kutwalira baganda be byakulya na kubakeberako naye bwe yatuuka n'awuliriza emboozi Daudi bwe yatuuka n'awuliriza emboozi ng'alaba Goliasi anyoomoola Katonda Daudi ng'alaba bano abefula abalwanyi tebalina kye balwana Daudi n'awuliriza Daudi bwe yali awuliriza waabeerawo abamumalamu amaanyi nga kwaba bali bamalamu Daudi amaanyi baali baganda be kwaliko muganda we yali amumalamu amaanyi nabwe kito mwana wa Katonda olina ebintu bingi gwe byolaba nti obisobola olina ebintu bingi mu butuufu nga woba weesize Katonda obisobola naye ng'abantu abakuliraanye bakumalamu amaanyi bakugamba ekyo tekisoboka mu budde buno bwa lockdown eyo bizinensi gy'oyagala okutandika mu budde buno bwa lockdown kati ekyo tekisobola kutambula buli ky'olowoozaako waliwo abantu abakumalamu amaanyi kakati wano ekigambo kiri we kijjira kye nasoose okugamba nti okumanya ky'oyagala omuntu aba amanyi ky'ayagala abantu ne banakumalamu amaanyi ojja sigalanga omanyi ky'oyagala abantu bajja kumalamu amaanyi bw'onoobeera nga tomanyi ky'oyagala naye omuntu amanyi ky'ayagala newe bwogera batya Daudi baamumalamu amaanyi olunyiriro lwa 28 Bayibuli egamba nti awo Eliyabu muganda we omukulu n'awulira ebigambo Daudi bye yali ayogera n'abasajja Eliyabu n'asunguwalira Daudi n'amubuuza nti lwaki ozze wano endigazo entono ozirekeddani ku ttale endigazo zirekeddani ku ttale manyi amalala go manyi obubiibwo manyi omutima gwo ozze kulaba lutalo Daudi n'amugamba nti nkoze ekikaakano njagala tuwulirize ebigambo bino mukama mulungi ono yali mukulu we naye nga yamumalamu amaanyi Daudi ayina kyayagala Daudi amaze okulaba nti asobola okukuba Goliasi naye nga ate muba mumalamu amaanyi mukulu we yennyini yamumalamu amaanyi atandise okumusunguwalira atandise okwogera ebigambo ebimumalamu amaanyi naye mwana wa Katonda abantu ne bwe banaayogera batya abantu ne bwe banaakumalamu amaanyi abantu ne bwe banaakumalamu essuubi naye nga weesize Katonda ngate omanyi n'ekyoyagala ojja kugenda maaso mu kaseera kano njagala buli muntu yenna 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 nga wali owuliddeko ekigambo nekikumalamu amaanyi wali owuliddeko ekigambo nekikujja ku ekyo ky'obadde oyagala okutuukako njagala mu kaseera kano osabe nange gamba nti mukama Katonda omulungi gwe Katonda eyali ampadde okulowooza okwasooka Katonda yali ampadde obuvumu obwasooka naye obuvumu obwo ne buggwaawo ku lw'ebigambo abantu bye baŋŋamba mu kaseera kano nsaba Katonda okomyewo obuvumu obwo era onzigyemu okutya njagala tuddemu tusabe essaala eyo gamba nti gwe Katonda eyampa amagezi agaasooka ne mbaako kye ndowooza okukola naye ne nzigwamu amaanyi ku lw'ebigambo by'abantu ku lw'abo abantu abandi okumpi abamalamu amaanyi ddamu ompa amaanyi kaakano obwesigwa bwange buli mu ggwe
njagala nziremu mpaguze, njagala nziremu mpaguze, njagala nziremu mpaguze, yogere kigambe kye mirundi esatu. Kubanga Daudi baamugamba ebigambo bino, naye teyagwamu maanyi. Mukama mulungi. Kakati Bible egamba nti waliwo abaali bawulira ebigambo Daudi byayogera, ne babitwalira kabaka. Babitwalira kabaka Saulo. Kabaka Saulo n'atunuulira Daudi ng'amaze okumutumya. Mukama mulungi. Kabaka we yatunuulira Daudi ng'amaze okumutumya. Era n'ebigambo ebyava mu kabaka okusooka byali bigambo nga bimalamu amaanyi. Mukama mulungi. Wanungo maze okuwangula bana abasooka. Era abantu bakyajja, entalo zikyajja, okulwanyisibwa kukyajja, okugwesaamu amaanyi kukyajja, abantu bakyakumalamu amaanyi. Naye olina okusigala nga omanyi kiki ky'oyagala. Bayibuli egamba nti Daudi we yatuuka maaso ga Saulo, Saulo n'amutunuulira n'amulabira ddala nga talina ky'asobola, talina ky'asobola ku Goliyasi. N'alyoka amugamba kabaka Saulo n'alyoka agamba Daudi nti gwe oli mulenzi muto. Abantu omusajja gw'ogenda okulwanyisa alwanye entalo n'entalo. Mukama mulungi. Naye bino ebigambo byonna Daudi teyabiwulira. Mwana wa Katonda, njagala nnyo obeere nga omanyi ky'oyagala, obeere nga wekkiririzaamu. Kabaka Sawulo amala okwogera ebigambo bino byonna, Daudi n'amugamba ebigambo bino. Ngenda kusomerako, tukyali mu ssuula y'emu, Samwiri ekisooka, essuula ya 17. Kankusomerako mu lunyiriri olw'asatu mu omukaaga. Daudi yaddamu kabaka Sawulo ebigambo bino n'amugamba nti, omuddu wo yakuba empologoma n'eddubu. Omufirisuuti oyo atali mukomole alibanga emu ku ezo, kubanga asobezza ejje lya Katonda omulamu. Bino ebigambo Daudi abigamba Saulo. Saulo amala okumumalamu amaanyi, oli mulenzi muto, omusajja alwanye, kakati gwe tojja kumusobola. Daudi teyagwamu maanyi, n'abaako kyajjukira. Daudi ayinako kyeyajjukira, era n'akkiriza nti Katonda ye yakimukozesa. N'alyoka amugamba nti omuddu we yakuba empologoma era n'eddubu. Omufirisuuti ono atali mukomole alibanga emu ku ezo, kubanga asomoozezza ejje lya Katonda omulamu. Mwana wa Katonda, ebigambo byo byonna byoddamu ababakulwanyisa ku mirimu. Ebigambo byo byonna byoddamu ababakulwanyisa mu bufumbo. Ebigambo byo byonna byoddamu ababakulwanyisa mu buli kintu kyo kyonna kyonna, na buli kintu kyonna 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 ekitatambula ku lw'abalabe. Njagalanga oberenga ebigambo byo byogeranga weesiga Katonda. Kubanga wano dineje yonna babatwalanga mu training, balwananga era nga betegekera kukuba Goliyasi. Naye ku bonna tewaaliwo alumba lutalo luno ku lwa Katonda. Kakati Daudi najja ng'alumba olutalo luno ku lwa Katonda. Mukama mulungi. Era agamba Saulo nti omuddu wo yakuba empologoma n'eddubu, era n'omufirisuuti ono aliba omu ku ezo, kubanga asomoozezza ejje lya Katonda. Mukama mulungi. Njagala ekiro kya leero, mwana wa Katonda, oyige nti bw'omala okwekkiririzaamu n'omanya ky'oyagala, ebintu byo byonna bikwase Katonda, buli kikyo kifuuke kya Katonda, awo Katonda alyoke akulwanire. Mukama mulungi. Awo Katonda alyoke akulwanire. Kubanga Daudi yagenda mu lutalo luno okukuba Goliyasi nga tagenda kulwana ye nga ye, nga tagenda kulwana bamuti ennyo, nga tagenda kulwana bamuweranka, naye yagenda mu lutalo ku lwa Katonda. Naye yagenda okugenda mu lutalo luno ng'amanyi ky'ayagala, Daudi nga yekkiririzaamu, Daudi nga mumalirivu. Mukama mulungi. Sofa twakalaba ebintu bisatu, twakalaba ebintu bibiri, nagenda tugenda kugera ku bintu bisatu: okumanya ky'oyagala n'okwekkiririzaamu. Sofa wano we tuli tulaba Daudi nga amanyi ky'ayagala, kubanga bamumalamu amaanyi, naye nga ye amaze okusalawo. Mukama mulungi. Okwekkiririzaamu nako kujjirawo, tulaba Daudi nga yekkiririzaamu, yalaba asobola. Bamumalamu amaanyi, bamugamba tosobola, bamugamba tebijja kutambula, naye Daudi n'abeera ng'akola atya?
nga yekiririzamu kakati njagala tulabe obumalirivu Daudi we yalina mukama mulungi njagala tulabe obumalirivu Daudi we yalina bino byonna byonna bimala okubeerawo Daudi nga yakiririzamu nti agenda kulwana era awangule Bayibuli egamba na buli muntu yenna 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 agoberera ekitabo kya Bayibuli abamu enjiri eno mugimanye ya Goliasi ne Daudi Daudi yakuba Goliasi ne jinja limu abooluganda ebbanga lino lyonna lyonna abantu baakolanga training amagye ne geetegeka amayitirivu obungi ne bambala elementi kakati no ne Daudi kabaka Saulo yasooka kumuwa elementi yamugamba ayambala n'ayambala n'amuwa ne gwede ama n'ayambala naye byonna Daudi yabyejjako kitegeeza ki waliwo ebintu bye tulowooza nti bye biina okutuyamba naye nga tesi bye biina okutuyamba waliwo ebintu bye tulowooza nti bye birina okubeera nga bitujja we tutuuse ewalala naye nga tesi bye biina okutuyamba ekiro kyaleero mwana wa Katonda njagala okkirize nti Katonda yekka yayinza okulwana n'akuwangulira olutalo Katonda yekka yayinza okuleeta ekyo kyeweetaaga mu bulamu obwo kubanga ye yamanyi ekyo kyeweetaaga mukama mulungi kakati tuli mu budde obwa lockdown tuli mu budde obw'enjala abantu abasinga bakaaba enjala basuubira nti gavumenti yejja okubayamba basuubira nti abagagga be bajja okubayamba basuubira nti enganda ze zijja okubayamba naye ng'ate Katonda ye yayina okutuyamba bw'onokkiriza nti Katonda yayina okukuyamba bw'onokkiriza nti Katonda yayina okuyimirira naawe ekyokulya kijja kujja essente tezijja kuggwaako bizinensi yo tejja kusaanawo na buli kintu kyonna kyonna ky'obadde olowooza nti kinaasaanawo ku lw'obudde buno tekijja kusaanawo kubanga Katonda ali naawe njagala tukkirize nti bwe tubeera ne Katonda tujja kuwangula mukama mulungi obudde buno Katonda bw'okkiriza nti yayina okukuyamba ajja kukuyamba akatono nnyo njagala mbanyumizeko akagero ku lw'obudde buno bwe tulimu njagala mbanyumizeko akagero kaali ku mulembe gwa Nuuwa omwami yayambako Nuuwa okubajja eryato yajja ewa Nuuwa n'amugamba nti nze saagala musaala naye ngenda kukolerera mmere mukama mulungi nze njagala kyakulya naye abantu b'ebiseera ebyo baalinga banene bawanvu bagulumivu kitegeeza nti baalinga omuntu omu yalinga asobola okulya kilo nga satu oba nnye ezaakawunga mukama mulungi naye omusajja yajja ewa Nuuwa n'amugamba nti nze njagala kukola ki nze tompa sina kye njagala kirala naye nja kukolerera kyakulya njagala mmere Nuuwa Bayibuli egamba nti Nuuwa n'akwata akagaati buno nga bwe batunda ebitaano ennaku zino n'akasabira omusajja yali akagaati ne kamulema okumalawo n'akukuta omusajja ono gwe nkugambye omunene mukama mulungi kakati mu budde bwe bumu era ku mulembe gwa Nuuwa ne wabeerawo omugagga eyakkiriza nti ye mugagga nnyo n'agamba nti nze mpulira njagala kuliisa ekyalo kino kyonna abantu bonna bali emmere okumala ebbanga omusajja n'afumba emmere era n'abantu ne bakuŋŋaana abaliise Bayibuli egamba nti ng'emmere tebannaba kugigabira abantu ensolo yajja n'etambula neyesaanukulira emmere yonna n'egirya ate ensolo n'esigala nga n'enjala ekyagiruma kino kitegeeza ki mwana wa Katonda nti abantu b'osuubira okukuyamba oba ebintu by'osuubira okukuyamba nga si Katonda tebina kye bigenda kukuyamba olina w'osuubira nti kakati gavumenti bw'enetuwa kawunga bwe banaasindika ennaku zino abantu balinze emitwalo 10 bwe banaasindika emitwalo 10 era tujja kutambula mwana wa Katonda Katonda yekka yayinza okuwa ekimala nkunyumiriza omusajja nti yali akagaati ke bamaze okusabira kitegeeza kaali kaamaanyi ga Katonda ne kamulemerawo mukama mulungi kati ate ono yali weewaga nti mugagga nnyo
naberanga ayagala okuliisa ekyalo n'ensolo emu teyakukuta mukama mulungi. So njagala tubeerenga ebintu byaffe byonna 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 obwesigwa bwaffe bwonna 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 tubuteeka mu Katonda. Dawudi yagenda mu lutalo luno si ku lulwe, si ku lw'abaganda be, si ku lwa kabaka, kubanga eno kabaka alina bye yasuubiza ng'agamba nti alinkubira omusajja oyo nja kumuwa obugagga, alinkubira omusajja oyo nja kumuwa kino. Naye bino Dawudi si bye yatunuulira okusooka. Dawudi yayingira mu lutalo ng'ayingiridde mu lutalo ku lwa Katonda. Mukama mulungi, njagala naawe obeerenga buli kintu kyonna ky'olowoozaako okirowoozaako ku lwa Katonda. Buli kintu kyonna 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 ky'olwana kasitoyingira mu lutalo, lwana olutalo ng'omanyi nti olwana olutalo lwa Katonda. Katonda ajja kubeera naawe, Katonda ajja kuyimirira naawe, era Katonda ajja kukuwanguza. Mukama mulungi, nabadde nkyakugamba nti abasajja bano baatraininganga ne beetegekera olutalo, naye ku bonna tewaliiwo yali alowooza nti ate jjinja erimu lye lisobola okuwangula. Mukama mulungi, kubbe tekuli yali alowooza nti ejjinja erimu lye lisobola okuwangula, naye ate ejjinja erimu lye lyasobola okukuba Goliyasi. Naye ejjinja lino lyakuba Goliyasi lwaki? Kubanga ejjinja lino lyaliko Katonda. Dawudi eyakwata ejjinja lino yaliteeka mu nvuumuulo, teyaliteekamu ku lulwe nti amanyi nnyo okukuba envuumuulo, naye yaliteekamu ku lwa Katonda. Mukama mulungi, njagala olutalo lwonna lw'oyingira, essaala yonna gy'osaba n'ebiruubirirwa byonna byonna by'oyagala okutuukako obikole nga weesize Katonda. Mukama mulungi, bw'onoobikola ku lwa Katonda, Katonda ajja kukuwanguza. Bw'onoobikola ku lwa Katonda, Katonda ajja kuyimirira naawe. Njagala tweyongereyo n'ekyawandiikibwa kino, tweyongereyo ne story eno eya Dawudi ng'akuba Goliyasi. Mukama mulungi, kubanga nina ekintu kye neewuunya. Tugende ku lunyiriri olwana mu munaana. Bw'oba olina Bayibuli yo osobola okutambula nange Bayibuli nasome ya Luganda leero gye bampadde wano, bampadde ya Luganda. Olunyiriri olwana mu munaana Bayibuli egamba nti awo olwatuuka Omufirisuuti bwe yasembera okulwana ne Dawudi, ne Dawudi n'adduka embiro okutuuka mu ddwaniro okusisinkana Omufirisuuti. Olunyiriri olwana mu omwenda Bayibuli egamba nti awo Dawudi n'ayingiza engalo ze mu nsawo ye n'ajjamu ejjinja n'alivuumuula n'akuba Omufirisuuti ekyenyi. Ejjinja ne liyingira mu kyenyi eky'Omufirisuuti n'agwa ne yeevuunika. Mukama mulungi, njagala abantu abasinga ebintu bya Katonda tubinyooma era tubiraba ng'ebitasoboka. Mukama mulungi, ejjinja lino lyalirimu era n'aliteeka muki mu nvuumuulo n'alikasuka. Goliyasi atambula ajja, Dawudi ye yadduka misinde amusisinkane. Adduka emisinde talina kitala mu ngalo, adduka emisinde tayambadde elementi ku mutwe, adduka emisinde tayambadde body armor, naye adduka n'ejjinja lyatadde mu nvuumuulo. Kuba mwakafaananyi, singa ejjinja lino lyakwata miss ejjinja Dawudi lye yali atadde mu nvuumuulo laalikasuka ne liyitawo ne litakuba Goliyasi mu kyenyi talina kitala, tayambadde gode ama, tayambadde elementi, n'akasuka ejjinja mu nvuumuulo Goliyasi. Kubanga Bayibuli egamba lyamukuba mu kyenyi. Goliyasi singa yawesa muwesa mutwe waate oba nakutamamu katono
ejinja ejinja niliitawo Daudi yandiziza ko chimuloza kama mulungi naye bino byonna biberawo ku amaanyi ga Katonda era njagala okutegeeza ekiro kya leero nti omuntu bw'oma nkyo yagala omuntu bw'obanga wekkiririzaamu omuntu bw'obanga oli mumalirivu Katonda tasobola kulekerera kama mulungi kubanga kino tekitandikira wano ku Daudi kwata jinja akasuke naye Katonda amutunuulira okuva emabega nga jamulaba muganda we namumalamu amaanyi Daudi n'asigalanga akyalemedde ku mulamu amaanyi kyayagala ne bamutwale wa kabaka kabaka namumalamu amaanyi Daudi n'alyoka agamba nti ono ngenda kumukuba sikubanga oyagala mukube kabaka naye ngenda kumukuba kubanga anyomodde Katonda mukama mulungi kakati njagala otandika okusabira bizinensi yo nkatosabira bizinensi yo kubanga oyagala ekule naye ng'osabira bizinensi yo kulwoyo omulabe ayagala okuswaza Katonda kubanga gukkiriza Katonda ate yetakkiriza Katonda buli bizinensi y'omukkiriza weegwa njagala olage Katonda nti yaba aswala buli omukkiriza w'olemererwa okuzaala n'onoonya omwana ng'oli mu bufumbo n'akubula njagala obeere n'okukkiriza nti Katonda yaba aswala mukama mulungi ab'amasimu mwandibadde mulindako ko katono tujabba wahudde bwammwe obw'amasimu simanyi oba obudde bunaatumala tukyalina eddakiika mukama mulungi eddakiika ziwedde Gloria ama bano mubaveeko kaakati n'enjiri yaffe bagibuzaabuziza tubadde kuki yani ayinza okujjukiza mukyakya osinga banzijjukiza naye tujja kutambula mpola mpola mbadde nkya kugamba mwana wa Katonda nti buli bw'oba ng'olemererwa buli wofuna okusoomoozebwa njagala obeere ng'olaga Katonda nti yaswala kubanga Daudi bwe yali ayogera ne kabaka Sawulo yamugamba nti aa ono anyomodde Katonda sinamukomole una atali mukomole ayinza atya okunyomoola Katonda omulamu mukama mulungi kakati buli w'olabanga ebintu bwe tebitambula bulungi buli w'olabanga waliwo omulaba akulumba njagala mukusaba kwoba mu bigambo byo olage Katonda nti aswala mukama mulungi bw'ono olaga Katonda era mu ssaala zo olage nti olwana olutalo olwo ng'olwana ku lwa Katonda mwana wa Katonda olutalo olwo jalukulwangula kubanga ejjinja lino lyajja ne likuba mu kyenyi nsuubira nti ejjinja lino lyajja nga buli omu aliraba naye Goliyasi n'abulwa amagezi ageewoma ejjinja Goliyasi yali musajja muwanvu munene ng'ayambadde elementi ng'ayambadde ne body armor kitegeeza yali abisse omutwe ne era yali abisse n'omubiri gwe gwonna naye ku lw'amaanyi ga Katonda ejjinja lino lyakuba mu feesi mukama mulungi kakati naawe bw'onooyingiranga mu lutalo nga weesize Katonda bw'onooyingiranga mu lutalo nga olulwana ku lwa Katonda bw'onoosabiranga bizinensi yo ng'ogisabira ku lwa Katonda n'osabira abaana bo ng'obasabira ku lwa Katonda n'osabira obufumbo bo ng'obusabira ku lwa Katonda n'osabira amagenda go ng'ogasabira ku lwa Katonda mwana wa Katonda aba abeesiga Katonda Katonda tabavaamu kubanga olaba ejjinja limu lyasobola okuba Goliyasi naye ejjinja lino lyakuba Goliyasi ku lw'okwesiga Katonda naye kati ate olwoggwe lubeerera abeerawo nga oyimirira buli sande n'osaba obeerawo n'owekimu ekyekkumi obeerawo n'osiga ensigo obeerawo n'ozimba ennyumba ya Katonda Katonda ayinza atya okulemererwa okubeera nga akuwangulira entalo naye obuzibu bwe tubeeramu oba ekintu ekitulemesa okubeera nga tuwangula
tuwane intalo kuruwa fe njagala okuva ekiro kya leero mwana wa Katonda tuberenga buli kye tukola kyonna kyonna tukyesigisa Katonda tuberenga buli kye tusongako olugalo oba buli kye twagala okuwangula buli kye twagala okutuukako tuberenga tukituukako ku lwa Katonda awo nno Katonda ajja kuyimirira naffe Katonda ajja tuwa omukisa Katonda ajja kuberanga atuwanguza n'ebyo bitasobola kuwangula kubanga olutalo luno Goliasi yakubibwa wanonga mu lunyiriri lw'okutaano Bible egamba nti awo Daudi n'awangula bwatyo omufirisuuti n'envuumuulo n'ejjinja n'amutta nga talina kitala mu ngalo Mukama Katonda mulungi nga talina kitala mu ngalo ze osobolera ddala okuwangula kulw'amaanyi ga Katonda nga toyambiddwako abantu b'olowooza nti basobola okukuyamba naye weneobeera nga wekkiririzaamu ng'omanyi ky'oyagala ate era ng'oli mumalirivu Katonda ajja kubeera ng'akuwanguza mwana wa Katonda Mukama mulungi kakati njagala kusabako na buli muntu yenna ali ku TV njagala kusabako na buli muntu yenna atugobera ku platform ez'enjawulo mu kaseera kano kennyini manyi nti muli mu nyumba zammwe mukakkanye bulungi manyi nti ebigambo bino bye mbadde ensomesa oba bye mbadde ngabana nammwe mubiwulidde bulungi kakano njagala kusabako nammwe tukozese edakiika zino ezisigaddeyo amasimu olunaku olwaleero sijja tetujja kuba masimu kubanga obudde bututte supidi naye tujja kutambula ako zino mpuya bagamba process by process tujja kutambula kigambo bamwakiggyeyo ekyo Mukama mulungi njagala kusaba na buli muntu yenna ali ku TV agwe ayagala oba oyinakyoyagala okumbuuza oyagala nkusabireko oyagala kunsisinkana ng'oli wekka njagala tukozese ennamba ezo zetulaba ku screen awo wansi kuliko ennamba eya WhatsApp mwabalina esimu za smartphone osobola okozesa WhatsApp talina WhatsApp okozesa essimu eri endala osobola osindikako message oba n'okuba tujja kuba tukusabira tujja kuba twogera naawe Katonda ajja kuba atulungamya Katonda ajja kutukubikulira era tujja kuweereza bulungi mu maanyi ga Katonda njagala buli muntu yenna nsabeko naawe gamba nti Mukama Katonda wange ekiro kyaleero mpulidde ebigambo byo Mukama ayi kitange maze okukkiriza era nzikiriza nti nina okwekkiririzaamu nina okumanya kye njagala nina okubeera nga ndi mumalirivu okutuuka ku ebyo era ng'obwesigwa bwange bwonna buli mugwe Katonda mugambe kaakano Mukama ndeeta obulamu bwange mu maaso go ndeeta abaana bange mu maaso go ndeeta obufumbo bwange mu maaso go mugambe Mukama ndeeta bizinensi yange mu maaso go ndeeta amagenda gange mu maaso go ayi Mukama Katonda wange njagala ogambe nti ayi Mukama Katonda wange ebyange byonna ekiro kya leero mbikukwasizza Mukama njagala obeere ng'oyimirira nange njagala obeere nga ompa buli kye neetaaga Mukama nja kulwana entalo era naawangula omulabe nga gwe Katonda wange gwe gwenneesize naawangulanga abalabe bonna abalwanyisa obulamu bwange abalwanyisa bizinensi yange abalwanyisa abaana bange abalwanyisa embuto zange abalwanyisa ebyange byonna naabawangulanga nga neesize gwe Katonda naabawangulanga ku lulwo naalwananga entalo ku lulwo era naabeeranga omuwanguzi obudde bwonna nsaba Katonda ayimirire naawe gwandaba nsaba Katonda akuwe amaanyi Katonda akuwe okukkiriza Katonda akuwe essuubi mu kaseera kano abantu abasinga tuweddemu essuubi naye eno si y'enkomerero y'ensi
emirembe mingi zigize gitambula eno si ye pandemic esoose abantu bangi babadde nga babeerawo era ng'omuyaba guno webuti gujja naye ensi esigala ekyatambula njagala okuuma essuubi lyo njagala obeere nga osigadde omanyi ky'oyagala Katonda abeere naawe mukama mulungi ab'amasimu ndaba nga balemeddeko kansomeyo ndowooza message abasindise message ye ero musumba munange njagala kunsabirako funa sente n'okufuna omukyala era musumba njagala onsabire ateka kati wali wakuba abakuba mugira mulindako banange tujja kuba kwata olw'okuna olujja musumba era musumba njagala onsabire nsobole okunyweza obutuukirivu tutaddeko manyago wabo sindika message njagala otekeka manyago mukama abelenga emirira naawe mwana wa Katonda obudde butuweddeko naye olw'okuna olujja njagala obeere nange mu budde bwe bumu essaawa ze zimu wano wennyini ku EBS TV Katonda ajja kubeera nga akuwa omukisa njagala okwebaza management ya EBS TV n'omusumba Andrew olw'okubeera nga batuwa omukisa guno olw'okubeera nga bayimirira nange nga Pastor Medi ne baba nga basobola okumpa obudde buno mpozi abantu mwenna abagoberera omusumba Andrew buli lunaku okuva ku lunaku olwa Mande paka olwokutaano abeera ne lanchawa netandika saawa mukaaga paka saawa munaana njagala tubeereko tusabe naye omusumba Andrew Jengo olunaku olwokuna abeera ne counseling online counseling ze zibeera zitambula n'olunaku olw'omukaaga mpozi ne ku Sunday eno agenda kubeera nga asabira amafuta abantu mwenna mubeere n'amafuta agenda kubeera asabira amafuta gano ku TV mu Sunday service yabagambye nti buli omwagule ecupa ye y'amafuta obeere ng'obeera naye waka ajja kuba agisabira njagala tugoberere program ze lunch hour Friday night weeri olunaku olw'enkya ne ku Sunday service weeri ate Sunday eno tugenda kuba n'okusabira amafuta omusumba Andrew Jenga agenda kuba asabira amafuta mu linnya erya Yesu njagala tumugoberere nabagambye nti gwe ayagala okubeera ng'oyogera nange okuba ku namba ezo eza simu eziri wansi abalina WhatsApp waliwo enamba ya WhatsApp enamba 784 mwabatalina WhatsApp mukozese esimu eno ya Airtel esembyayo 19 nsaba mukama abawo omukisa tusisinkane olunaku olw'okuna mpozi n'olw'omukaaga saawa 11 ku EBS TV njja kubeera nga keera nga nsaba nammwe saawa 11 zennyini ku lw'omukaaga njagala mukama abawo omukisa tugobere programu zizino mukama abampeera omukisa tusisinkane ku lw'omukaaga ate era n'olw'okuna tusisinkane mu budde bwe bumu mukama abawo omukisa mu linnya erya Yesu nga Yesu yebazu abalabi baffe mwenna aba EBS TV mbategeeza nti temusubwa puroguraamu waguza nange musumba Medi Wakabu wa Bethesda Church of All Nations buli lwakuna okutandika ssaawa 4 mpaka ssaawa 5 neegataako owaguze mu byenfuna byo owaguze mu bulamu bwo owaguze mu bufumbo na buli kintu kyonna kyoyagala okuwaguza njagala oneegatteko buli lunaku olw'okuna okutandika ssaawa 4 mpaka ssaawa 5 mukama akuwa omukisa. Muna Uganda tukwaniriza mu kimba wa Habo Research Kenkan Training Center. Omwaka guno ate twagaziza mu mpeereza yaffe.